tukyalina omukyala Maureen Kyalya Walube. Walube erinnya lya mwami Walube, Maureen Kyalya Walube. Walube ate ng'oyo ye naye mulangira. Lwaki wafumbirwa mulangira ate? Anti ndi mumbejja wannono kati abamu bali lucky nti osobola okwesalirawo. Abamu kuffe okuva mu kuzaalibwa. Ekkubo eryaffe liri set era bw'olivaako ofuna ebizibu bingi nnyo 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 n'abakwetoolodde ne bafuna ebizibu biki bingi nnyo nnyo nnyo. So n'olw'ensonga eyo nesanga bwesanze ng'omulimu ogwange. Ebintu byo tuveeyo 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 tuveeyo. Kakati Bannayuganda wabadde obasuubiza mukwano ki? Kati ekintu kiri kimu olaba Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni we yajjira okubeera Pulezidenti yali atwagala nnyo. Era lwe luyimba lwe nayimba mu debate ngamba President Museveni says this Uganda now we need a fundamental change mu education, mu health, mu agriculture ngakozesa ekigambo fundamental change ngalaba ntubonabona twetaaga ki? Twetaaga omukwano. Naye bwe yagenda mu maaso n'afuuka selfish n'abeera nti essente buli kimu kyafuuka kya ssente buli akola complaint nkuwa bbiliyoni mmeka. Bwe mugamba Uganda erimu ebyonoonese wano nataddewo bbiliyoni 18 ngenda gula enkumbi bbiliyoni west ngenda bagwira sanitary towels ne kalo kiza besi kya bitanse ngenda bagulira amabaati ngenda bazimbira amayumba. Ekyo si kye ekikola Uganda. Ekikola Uganda kankubuulire muganda wange actually mwana wange kubanze yazaala kati abayise enkobi abengabi. Ekikola Uganda mukwano ne mudda awamu ne mugamba taata yatuzaala abaana bameka tuli 10 tulina ki tulina ettaka ani alifuga omukulu ani alina ssente amuddako ani alina tractor amuddako ani alina asobola okulima amuddako mwenna buli omu n'aleeta ekitone kyalina ne mussa wamu ne mukola project kati ng'eyo gye tubadde ne mubeera nti project eyo ebayamba mwenna abeesobola n'abateesobola famire n'ebeera nti ya bugagga. Dr. Milton Obote kye yakola mu cooperatives ne kibeera nti abantu bennyini baali bamanaginga cooperatives ezo zaalimu omukwano abantu abo baali tebaasoma naye nga baagalana nnyo ng'omwana tayinza butasoma ku kyalo omuntu tayinza butaziikibwa naye gavumenti nevaayo negamba nti abataddewo ba managers ba cooperatives balina okubeera ne degree. Abantu bano nga tebalina mukwano na muntu wa wansi ataasoma era nga tebamutegeera kye baasooka okukola kutunda bya bugagga ebyo cooperatives zonna ne zikira ki ne zikola pusinga. Abalina tractors ku magombola ne zigenda lwakubanga ekintu ekyo eky'omukwano kyaggwawo. Twalina omukwano nga tulina abakulembeze ab'ennono era okiraba e Buganda Kabaka bw'atambula Abaganda baagala ggwa wansi abatambulireko ogwo mukwano Kabaka bw'ayogera n'agamba nti bannaye mukole bwe muti Abaganda bakikola gavumenti ekigikyusa mukwano. Buganda edde wamu ebeere n'omukwano Busoga ebeere n'omukwano Bugesa ebeere n'omukwano Bulanga ebeere n'omukwano olwo tukola alliances nga bajjajjaffe abalango baavanga e Bulango ne bayita ku mazzi e Kaluma ne balwanira Bunyoro Bunyoro n'ensinga Buganda ogwo gwonna gwali mukwano kyokka kye kibulako. So bwe mba nga ndi pulezidenti kino kituli ku bantu baba omuntu w'abantu kye ŋŋenda okusinga okukubiriza gwe toyinza kunyimba nti oyagala nnyo Pulezidenti Museveni ng'omwana gwe wazaala tomwagala n'okumukuza tomukuzizza omaze omusindika omukanyugidde taata we tomanyi oba alidde oba yeebase ng'ogenze mu bibyo ozadde omulala n'omulala n'omulala weeyongeddeyo naye ng'owooza njagala nnyo Kadaga njagala nnyo Museveni honestly buzadde nabakyabwe tulagawa nga tosobola kulabirira mabujje go. Lwaki ososola mawanga nja kuwa ekyokulabirako bwe wagenze ku lutime n'ogamba aba Busoga obutakulonda Kiruma ogwe mukwano gw'oyogerako naye nga gwe wabadde na garanti ki nti be balina okulonda abalala abaganda tuyagala bakulonde mukadde wange byoyogera mukadde wange okwo si kusosola okwo kuba na mazima kati olaba Buganda abaganda mwandaba emyezi esatu emabega abalango bandaba emyezi esatu emabega abacholi bandaba saabatuukanamu abakaramoja saatuukayo okiwulidde abasoga nazaalibwa wano nakulira wano nasomera wano buli kyenkoze nkikoledde Busoga naye supposed okufuna miliyoni 2.5 mu paliamenti nenewayo ku lwa Busoga ne ngamba kanzi genwanisa obwavu muki mu Lusoga abasoga abatamanyi nti oyo yekyali abatono obwedda tujja wadde tebalaba nga bakuba bayi bagamba pulezidenti waffe abatamanyi be basinga obutono kyenkugamba nti kange kakira kaffe gwe oba olina emmere engato ntoyinza giwa ya muliraanwa nga towadde munno tetuyinza gamba ntukyusa obukulembeze naye nga gwe mwennyini woovira abantu bo bakyali mutulo tebamanyi nti sawa y'okukyusa yeki yeeno kabeere Pulezidenti Museveni ebunyankole yafuna 80%
Enkoko webikira amaji weja negatula ko nezaala obwana. Tweza kungamba nti enkoko ebikidde wano mu ddiiro egenze ezaali ddate walala. Ekyo kye tulina kiyiga buyizi nga bannayuganda nti besi gy'oviramu era ky'ova ombuuzizza maama wo, taata wo, besi yange. Singa nkugambye simanyi maama, simanyi taata, mange yali malaya yanzaira kukuba simanyi gye yalaga. Simusirina musajja nange neetunda bwetunze. Wandimbuuzizza nti naye obuvumu obeera pulezidenti obujjawa. Sigamba nti abali mu katikolo tebasobola kubeera pulezidenti. Naye waliwo nakyo expectation nti abakuzaala ye foundation yogira ki? Yotandikirako kuba ye bakuwa obulamu. Nze abanzaala basoga era nali mutuufu okuva ye na lwaleero nkyabagamba nti ensobi mwagikola ensobi eyo tekosa nze kyali asirwana na Museveni nkyasobola omufunako omulimu kyali asirwana na Besigye nkyasobola okufuna omulimu mu FDC ogunsasula omusaala kyali nina residence e Bungereza nkyasobola okugenda n'enkola omulimu gwonna kyali ne bwe mba nkuba kyeyo Bungereza essente entono nnyo ze nfuna olunaku pawundi 2 miliyoni nnamba. Nga nkuba kyeyo kye bayita ekyeyo bandi mbi abakadde oba ndi mu kuvuga mmotoka ndi mu kuvuga loole ekyeyo kye bayita kyennyini ekyeyo pawundi 2 miliyoni nnamba eza Uganda olunaku tezimmala kulya. So kyali yangu omuntu yes mu abansubiddwa sinzaagizeeki abasubiddwa. Waliwo kyogambye nti nno walina okubategeeza nti nno bakoze ensobi maama g'okuvaayo ne weesimba ku okuvuganya kuba president ng'ate ye muntu wa NRM nnyo era nga yavaayo nejalina okubeera ku mirimu gye n'agamba kajanoonyeze NRM akalulu tekyamukosaamu ggwe okuvaayo ne weesimbawo. Ffenna kyatukosa kye nkugambye nti omwana bwe bakufuga ennyo otuuka awantu ne weewagula. Nze mmange yali mukambwe wano e Busoga twakula ennaku za HIV nga mungi ye yali woman member of parliament ze neewuunya abantu balina erinnya eryo simanyi kye bakola. Naye nga mmange yateeka kafyu mu jjinja nti omwana omuwala omulaba ng'atambula saawa 3 ku musiba. Si kyeggwe ntya mukama nali mwana wa memba wa parliament nenebba nengenda nezina nali muvaaka ya senior 6 ano senior 4 nga ndi 16 nenebba nengenda eyo waliyo disco twagiyitanga ndo za earthquake. Poliisi yankima bansiba mmange nandekayo nensobyo ne bankuba kibooko bwe bukambwe bwe yaliko. Naye omwana olina w'otuuka n'ogamba nedda mami muweereza NRM emyaka 3 naye NRM ekoledde ki Uganda? Nze nasomera Bakire kati ndi Bungereza naye saawa eno omwana Bakire ayinza okugenda e Bungereza? Omwana n'abasomeranga amasomero ga wansi quality education yali ya wagule kikyasobola? Namenyekako omukono ne ngenda mu ddwaliro ne bansikaninga ne bagusiba in less than 30 minutes. Saawa eno kisoboka okugenda mu ddwaliro n'ofuna obujjanjabi? Saawa eno kisoboka abaana ne babeera mu UP, abaana ne bafuna embuto mwana wa ali myaka 12-14 afunye embuto. Ffe tetwakirowoozangako. Of course yangamba nti ngudde ddalu. Toyinza kwesimbawo ku Museveni. Oli mukazi, oli mwavu, ogudde ddalu. Famire n'enyegamu kubanga ffe abakazi tetubeera na bya bugagga. Buli kya bugagga kye baali bamanyi nti kya famire ne bamekinga shuwa nti bakinyegamu neme kituukako kubanga ngenda kukola ki? Kubitunda mu kalulu. Naye newaguza bwaguzi ne ngamba nti nedda ng'abakyala tulina okulaga ensi kubanga ne bwandibadde gwe nga weesimbyewo naawe eyo challenge gyewandigize ki? Gyewandiyiseemu. But ultimately ye maama wange mwagala nnyo era simulinaako buzibu era yavaayo oluvannyuma ne bataata baavaayo ne bagamba twatya ntujja kufa oluvannyuma. Mu kusooka baali bakulembeza togeza kwesimba ku Museveni ogenda twonoonera emirimu ogenda twonoonera ebyobugagga ogenda kukola ki? Oluvannyuma ne bagamba tusonyiwe twakizuula nti mwana waffe okuze twali twagala ku protecting nga tumanyi okyali muto naye kati tukimanyi nti oba kufa ogenda kufiira Uganda olina blessing yaffe. So ne kiba nti okuwaguza kyannyamba okulaga ne bazadde bange nti nnina okukula era omuntu alina okukula era gwe mulanga gwempa abakyala n'abaami abannayuganda nti saawa y'okukula bw'etuuka ogenda kubeera bw'omu naye bw'oba omaze okukula abantu bajja kujja bakole ki? Nga tumaliriza tuwombawomba programu yaffe eno njagala okwebuuza gwe ng'omuntu eyeesimbyewo ng'oli mukyala biki by'olowooza ebyakulemesezza okuwangula kalu? Ekyokuba omukyala kyennyini kyannemesezza kubanga n'abakyala twejerega olina gamba omukazi obukazi abeera atya pulezidenti tasobola kubanga ye kennyini mu maka ge bamulinnyirira
ekikachi mulinyirira tata mulinyirira mama mulinyirira omwami amulinyirira abana olukula bakulinyirira kati obo manyi nti buli mukazi alinyirira bamulinyirira obate manyi nti waliwo abakazi abetongola abatasobola kulinyirirwa ekyobwavu nakyo kyankosa kuba ffe abakyala tukolera famire bwozaala abaana obulumi buba bungi kati oba okolera abaana bo buli kimu n'olwensonga eyo ebintu ebibulira mu by'omwami bw'otuuka okwesimbawo ogenda okunoonya ekiri mu linnya lyakyali nga tekiriiwo kubanga nze waliwo ne plot gye nayagala okuteeka mu banka nfune ssente eri mu mannya gaffe n'omwami naye eri omwami kweriri ate banka etwala mwami nga kyekikulu leeta omwami wa signing ali London n'obeera nga bikulemye ne nomination nayo yali ennemye kubanga amannya nagakyusa ffe abakyala tukyusa amannya era nkwezanya abakyala ba Uganda erinnya lya kitaawo beeryo lye wakozesa yongerako eri omwami ate tokola double barrel okubeera oba olikyusizza lireke obeere Maureen Kyalya oyongereko Walube kubanga singa saakikola nandibadde seesimbawo naye kuba certificate bakinuiranga erya Kyalya kweriri ne bakkiriza olupapula lwa kkooti olugamba nti Walube yeki ye mwami naye nga Maureen Walube si ye Maureen Kyalya biba bikyuka obwavu bwennyini bwankosa of course nali kulange sigenda kulima nti famire yansupportinga nnyo waliwo brother wange omu yekka sigenda kumwogera linnya ali mu gavumenti naye ye yavaayo n'agamba nti ekyange kisinga ki ekyabangi oba omulimu gugenda bagutwale naye ngenda mufiirira naye buli yali akola mu gavumenti yaneesambanga ali ku Bukere TV wantu tuyinza kusukawo nze nsikiriza nti olinakyo weeyongeddeko mu kumanya ko nagambye nti ono omukyala ndowooza nze nnyina bingi byenjize byensomye nyinza okugamba nti abadde mutwegereza sirina kyenyongerako okujjako kumugamba nti webale nyo neeyanziza era mwebale kujja ababukedde mwebale kutunoonya busoga ndowooza embeera gye tulimu mugirabye mukikavarinze njagala kukubiriza abannayuganda bonna nti ettayimu y'entalo yaliwo naye kati twetaaga omunnayuganda abeere nga kyekintu ekikulu twetaaga welfare ebintu ebitaano olidde emmere weebase oyambadde osomye ofunye obujjanjabi ngabo it's a right so si gamba nti President Museveni ampadde ensawo ndiddeko emyezi etaano system structures nga tuzitaddewo njagala basaba nti ku luno mwansubiddwa kwolwo bwe mba nkyali omulamu mmwe bennyini mugezeeko mwirwaneko ensi yaffe tugitwale mu maaso nkole ogwange nammwe mukole ogwammwe mbaagala nnyo mwebale kunjagala njagala kwebaza obululu obwo emitwalo ena mwami Museveni lwe yeesimbawo olwasooka baatugamba yafuna obululu busatu kamu bubiri busatu bantu bange abampa obululu emitwalo ena mbaagala nnyo nnyonyo mwa simanyi kyabbakolera mwebale kuneesiga temukwamu maanyi mwalaga Uganda yonna ntitusobola era 2021 nkimanyi tetujja kukyusa eggwanga ndowooza owulidde abaagala nnyo era ndowooza abategeeza nti mumulabiranga ddala mu mwaka guli nga gutuuse ndowooza okutegedde bulungi banaye mutuukirize tugende mawulire agatali konfufu ogikuweereza nsigadde nze Sumaya Mwonge naye nga neebaza ttiimu yaffe yonna ey'omuntu abantu gye tukoze naye olunaku olwaleero nsereko weebale nnyo weebale ddala okulaba nga ebifaananyi ebyo bibatuusaako abantu bulungi bire ali ku kamera saako ne Deo Kyaligonza mukola ky'amaanyi nnyo katubasibule wano amawulire agataliko ge gaddako.